Nga gyetuli. Mama, mwaka mubeereyo ne mubeera nga mwewunyira. It's just not good. Kubeera ku kyalo temuba sokoleke muyina kujja onle nga mufunye problems kwa chairman. Tewali gye bayita ne katugere tunumye kaboozi waffe. Ate yo oluusi tujja wano okunywa naye nga toliiwo. Kati weeri. Kati naye kira tulinamu obuzibuzibu. Problems. Nze ne mukwano gwange ono bbaawe yamugobye tetumanyi kyakukola. Nimugobye kakozesi. Bwezikozesi. Chairman. Omwami wange yansanze nga nina omwami omulala gwe nagenze naye ku Valentine nangoba ewaka. Yazisanga ku Valentine? N'omwami omulala. Sooka oleke. Omwami omulala nga gwe bagenze naye? Nga gwe ziri ku mpingu? Nedda. Nga banyagala? Yes, chairman. Gwe tebali bafumbo? Ndi mufumbo, chair. Kati ne bafuna musaza endala Valentine ne katwala? Inyo, akati hawo badde yagala nkunyampa etya? Twagala otuyambemukko, tetumanyi wa kumuzza kati, tetumanyi wagenda kubeera. Kubanga omusajja amugobe tayagala kuddamu mulabako. Banange. Chair. Musaza. Esanze kunaba. Kale chair. Siri. Tuli bulungi. Akabina awo. Osanze kutwala ensonga za zoni ku liiso. Naye manyi kati gwe oli musaza yakusaala. Tetusobola kuzigoba. Chair kyenva nkwagala. Tetusobola kuzigoba bizibeeyo. Tubeereddewo nnyo mu bintu bino bannange. Era osanze tulina purobulemu wano. Naawe obagambe tupawe ku magezi. Naawe tunyambe otuwe ku magezi. Omusaala eno bafunda. Omusaala eyo mukwano yeno. Eno bagamba musaala eyo kagenze na muntu ku Valentine musaza endala kati bbaawe kazigobye ku nsi eno. Bbaawe yamugobye. Sooka otupe ku magezi. Bbaawe yamugobye. Tukole tutya? Sooka otupe amagezi. Kaakati olaba kyeya. Olina ewammwe? Sooka oneke. Tolina wammwe? Olina ewaffe? Gyewali kyeya. Kati sooka ogendeko mu kyalo. Sooka oneke. Kati endowooza owulidde bwe zigamba. Musajja ki gwe yakulabye naye? Omusajja. Omusajja chairman yona yennyini ali wano. Lindako. Gwe ky'ogamba biri yabirabye? Yabirabye. Sooka oneke. Musaza. Wanje. Yegwe babeera ku Valentine. Nedda kyabadde bwe kiti. Oli nsiru! Lindako. Nedda kyeya neetonda. Kyeya neetonda. Kyeya kyabadde. Lwaki zibadde babuzaabuza ku nsi eno? Opita nsiru! Nedda kyeya sikubuzaabuza. Nekikunyumiza emboozi wange nga kati kale nabunyo bwati. Sikubuzaabuza. Jasi mbadde nzize nga nina ensonga ze mbadde njagala okuyitiramu. Nze ziri wano seyamaani zakumanyira buli lunaku. Nedda kyeyamaani. Zibeera nga babeerawo. Kyeya naye naawe sooka owulirize ensonga eno. Nasanze omukyalo ono ng'ali wali yekka ku nsonda. Kaakati we yabadde ku nsonda ne mugamba ajje tugende wali muweemu akacupa ka bbiya aka kamu. Katuufu si katuufu? Chairman kituufu. Ne bakutwala ng'ozimanyi mufumbo? Nakimanyi mufumbo era mumanyi ndi mukaagundi. Kati iwalake. Nedda namutute siri bweti. Gwe balina enkazi tebalina. Kyeya nina omukazi. Kati iwalake. Ofunye bakazi mbiri. Ate batya kyeya? Eno omwami yazikupadde. Ate atya? Era for free bagambye tebabanza. Iwalake. Kyeya sirina we ŋŋenda muteeka. Siri bweti. Zaakatutewa ku Valentine. Twabadde jasi wali eri ku gundi twabadde wali mu kiraabu. Bw'oba ozipasize mu kiraabu. Ate tutya? Kiraabu naawe banywerayo obunywezi ate bawasizaayo omukazi. Kaakati siri bweti iwalake ofunye mukazi eyakubiri. Owulidde nyabo? Kyeya nze nina omukazi. Kati ekyakubiri siri bweti. Omukazi oyo baaziyayula. Tewaliyo ku mukolo we. Kituufu twaliyo na ne tulya n'egguni n'enkoko ne bazituwa ne tujja. Muni empombo. Si bwe siri. Era nze omu ku baayambala amakoti agawerekera bbaawe. Yes, naawe iwalake. Ku ssente ezamuyayula nzagalako haafu. Ate ezaki? Nga bbaawe yazikuwa? Gwe nga gugenda kuzituwa. Nga nkuwa zaki ate ki? Sogamba omukazi okulwala ku bwereere. Ate kaakati kyeya namututte wa? Soko siri bweti. Omukazi okagitute ku bbaala, bbaawe yagigobye. Siri bweti. Bbaawe si yazigobye. Ate nze mbadde manyi nti yamugobye. Ate kati okitegedde yamugobye. Kati muliwa? Tuli kakiiko. Kati ani azikuwadde? Chairman. Kati chairman ate gwayagala okumpa ate mukaabendi. Nazikuwadde dda. Kyanze sirina mukazi gye ngenda mutwala. Siri bweti. Tugenda kubeera ku mpingu. Nga laavu yasifuba ne mukazi eno kubanga gwayonoonye mataye. Ndya. Kyeje sirina muntu tekunywa Gwayonoonye mataye. Kyeya sirina gye Bufumbo mutwala. yamwe yasifuba. Sirina gye mutwala nyabo. Oza kumutwala. Nyabo nze sirina gye nkutwala. Nina omukazi temunona. Era yiro situka tugende tubatwale mu makaye. Situka tugende ku makaye tugende.